have been studying a series about garments. Tubadde tuli ku masomo agakwata ku byambalo. Undressing the garments that Satan put on us. Nga tweyambula ebyambalo omulabe bye yatwambaza. Undressing into the garment of God. Era nga twambala ebyambalo bya I Katonda. want us to go to the book of Luke, the Gospel. Tugende mu kitabo kya Luka, enjiri ya Chapter Luka. 10. Essula ya 10. I'm reading from verse 30 to 35. Nsoma okuva ku lunyiriri olwa 3 paka 35. Luke 10, Luka 10. 30 to 35. Okuva nate ku lunyiriri lwa 3 paka 35. And Jesus answering said, Yesu n'addamu n'abagamba a nti certain man went down from Jerusalem to Jericho. waliwo omuntu eyali ava e Yerusaalemi ng'aserengeta e He Yeriko. fell among thieves which stripped him of his raiment N'agwa nate mu batemu ne bamwambula and wounded him ne bamukuba emiggo and departed, leaving him half dead. ne bagenda ne baleka ng'ali ng'afudde. And by chance there came down a certain priest that way, Awo kabona nate ng'aserengeta mu kkubo eryo. and when he saw him, he passed by on the other side. Bwe yamulengera nate n'ayita ku mabbali ge. And likewise a Levite, when he was at that place, N'omuleevu nate bw'atyo bwe yatuuka mu kifo ekyo came and looked on him and passed by the other side. n'amulaba era n'amwebalama n'ayitawo. But a certain Samaritan, Naye Omusamaliya as he journeyed, came where he was, bwe yasembera n'atuuka waali, and when he saw him, he had compassion on him, awo bwe yamulaba nate n'amukwatirwa ekisa, and went to him and bound up his wounds, n'amusemberera n'asiba ebiwundu bye, pouring in oil and wine, ng'afuka amafuta n'omwenge, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. n'amussa ku nsolo ye nate n'amuleeta mu nnyumba n'amulabirira. And on the morrow, when he departed, Abo bwe bwakya enkya ku makya, he took out 2 pence and gave them to the host, n'addira etinaali 2 n'aziwa nannyini nnyumba, and said unto him, take care of him, n'amugamba nti mujjanjabe, and whatsoever thou spendest more, n'ekintu kyonna ky'onoowaayo, when I come again, I will repay thee. bwe ndikomawo nate n'akusasula. Luke chapter 24, Luka essula ya 24 verse 49. olunyiriri olwa 49. Luke 24:49. Luka 24:49. And behold, I send the promise of my Father upon you, Era laba mbaweereza mmwe ekisuubizo kya kitange, but tarry in the city of Jerusalem naye mubeere mu kibuga mu Yerusaalemi until you be endued with power from on high. okutuusa munaayambasibwa amaanyi agava mu ggulu. Father, we thank you for the reading of your word. Taata tukwebaza olw'ekigambo kyo kye It tusoma, is active, kubanga kikozi, sharp, kisala, living. kiramu, It worketh kikola, and changes our lives. era kikyusa obulamu bwaffe. So do we pray even today, N'olwekyo tusaba that n'olwaleero, let your word work in us leka ekigambo kyo kikole mu and ffe, work through us. era kikole okuyita mu Anoint ffe. us as we preach, Tufukeko amafuta nga and tubuulira, anoint the hearers. era n'abawuliriza bafukeko I know amafuta. you've had me already, oh God, Manyi Mukama wampulidde dda, because I've prayed already. kubanga namaze dda But for okusaba. the sake of these who are here, Naye ku lw'abaana abali mu kifo kino, join our hearts together, Mukama tugatte even through emitima this gyaffe prayer, n'okuyita mu ssaala in eno, Jesus' mighty name. mu linnya lya Yesu And ery'amaanyi. everybody said, Buli muntu n'addamu nti and everybody said, amen. Amen. Amiina. Hallelujah. Mukama yebazibwe. This is a common parable Luno olugero lumanyikiddwa, known as a parable of the Good Samaritan. lumanyikiddwa ng'olugero lw'omusamaliya omulungi. Our Lord Jesus explains how a man Mukama waffe Yesu Kristo annyonnyola engeri whose omuntu name is not given amannya ge tegalambuluddwa moved from the city called Jerusalem, yava mu kibuga kya Yerusaalemi and he went down n'aserengeta to another city called Jericho. okugenda mu kibuga ekirala ekiyitibwa Yeriko. Jericho was his destination, Yeriko ye gye yali but he agenda, was coming from Jerusalem. naye ng'ava mu Yerusaalemi, But he didn't reach where he was going, naye teyatuuka gye yali and he alaga, fell amidst robbers and thieves. n'agwa mu batemu n'ababbi, They smote him and beat him thoroughly, ne bamukuba ddala emiggo egya ddala, and they took away his garment, ne bamuggyako ekyambalo kye. meaning that the most expensive thing they wanted was the garment. Kitegeeza ekintu eky'omuwendo kye baali bamwagalako kyali They kyambalo, took away the garment bamuggyako and ekyambalo, left him half dead. ne bamuleka ng'ali ng'afudde. And then when the Samaritan came, Omusamaliya bwe he yatuuka took care of him. n'amulabirira, But before the priest and the Levites had come naye nga bano Abaleevu and just bypassed
bayitawo They bobuyisi passed on the other side bo bayita eri and left him alone. ne bamwebalama. I want you to learn today Njagala oyige kino that there are ups and downs in life. nti mu bulamu mulimu ebiwonvu n'ebiko, But the only true and faithful helper naye omuyambi yekka ow'amazima is God. ye Katonda. Tell your neighbor, Gamba neighbor, there are ups and downs in life. mulimu ensozi n'ebiko mu bulamu, But the only true and faithful helper naye omuyambi yekka ow'amazima era is omwesigwa God. ye Katonda. The only true and faithful helper Omuyambi yekka ow'amazima era omwesigwa is God. ye Katonda, And those full of God, of course. n'abo abajjudde Katonda. Blessed be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. This morning I'm preaching a message entitled, Ekyolwambuulira obubaka obutumiddwa Guard Your Garment. kuuma ekyambalo kyo, Guard your garment. kuuma ekyambalo kyo. And in this, I'll talk about 3 issues. Wansi wa bino ngenda kwogera ku nsonga One, ssatu. I'll talk about the slopes and the downs of life. Ekisooka nja kwogera nate ku biko n'ebiwonvu The eby'obulamu, slopes and downs of life. ebiko n'ebiwonvu ebiri mu bulamu. Number 2, I'll talk about how you should guard your garment. Ekyokubiri nja kwogera engeri gy'osobola okukuumamu ekyambalo kyo, Your God-given garment. ekyambalo kyo Katonda kye yakwambaza, How to guard your God-given garment. engeri gy'osobola okukuumamu ekyambalo Katonda kye yakuwa. Number 3, I'll talk about God, the faithful helper, Ekyokusatu nja kwogera Katonda omuyamba omwesigwa, who clothes us and dresses us again, addamu nate n'atwambaza, even when the world has stripped us naked. ensi ne bweba nga yeemaze otwambula. God, the faithful helper, Katonda omuyamba who omwesigwa clothes us and dresses us up again. addamu nate n'atwambaza. Are we ready to go? Twetegese tugende Are we maaso. ready to go now? Twetegese. Blessed be the name of the Lord. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Here we have read, Wano we tusomye we have seen that there are 2 cities. tulabye nti waliwo ebibuga bibiri, One is Jerusalem ekibuga ekisooka and Yerusaalemi another is Jericho. ate ekirala ye Yeriko. These are 2 historical cities in the Bible. Bino bibuga bye byafaayo mu Bayibuli. About the city of Jerusalem, Ku kikwata ku kibuga kya Yerusaalemi, its starter is David. omutandisi waakyo ye Dawudi, It is called the city of the great king, era kiyitibwa ekibuga kya kabaka the ow'amaanyi, city of David, ekibuga kya Dawudi, Jerusalem. Yerusaalemi. The word Jeru Ekigambo Salem Yerusaalemi means the house kitegeeza ennyumba of peace ey'emirembe or the city of peace. oba ekibuga eky'emirembe. Jerusalem. Jerusalem, The word Salem ekigambo Salem means peace, kitegeeza mirembe, and Jeru ate Jeru means city. kitegeeza Or you ekibuga. can say house, but city. Osobola ogamba ennyumba naye era kibuga. And then there are many things known about Jerusalem Waliwo ebintu bingi ebimanyiddwa ku Yerusaalemi, apart from it being the city of David. ng'oggyeko ky'okubeera nga kibuga kya Dawudi. Jerusalem Eno Yerusaalemi is a city kibuga of worship eky'okusinza. where the nation of Israel Mawanga ga Isirayiri used to gather we on gaakuŋŋaanira the temple which Solomon had built, ku yeekaalu Sulumani gye yali and azimbye, they could worship the living God from era there. nga Katonda eyo gye It baamusinzizanga. is also a city Era kibuga of Pentecost, ekya Pentecost, because on the day of Pentecost, kubanga ku lunaku lwa all Pentecost the different nations had come from wherever, amawanga mangi gali gavudde and they wangi, were gathered in Jerusalem. era nga bakuŋŋaanidde mu Yerusaalemi. It is a city of Pentecost. Kibuga ekya It Pentecost, is a city of the great outpouring of the Holy Spirit. kibuga eky'okufukibwako omwoyo wa Katonda The mu maanyi. Bible in Revelation talks about Jerusalem Bayibuli ne mu yogera ku as Yerusaalemi also a city of God. ng'ekibuga kya The Katonda. new Jerusalem that comes down from God. Yerusaalemi ekibuga ekijja ekiva eri So Katonda. Jerusalem is known for its beauty and its godliness. N'olwekyo Yerusaalemi emanyiddwa ng'ekibuga It is the eky'obwakatonda, center of worship on earth. y'enkulungo y'okusinza wano ku nsi. Little is known about Jericho. Katono nnyo akamanyiddwa ku Yeriko, But when you read about Jericho, naye ate bw'osoma ku it is Yeriko, a business city. kibuga kya busuubuzi, It is a city of trade. kibuga kya maguzi. In Joshua chapter 6 and 5, Mu Yoswa essula ya 5 ne they 6 talk about Jericho boogera ku Yeriko as the first city that the children of Israel conquered ng'ekibuga ekyasooka abaana ba Isirayiri kye baawamba when they were taking over the promised land. bwe baali bayingira mu nsi yaabwe ensuubizi. They surrounded the city at the command of God. Bayeetooloola ekibuga nga Katonda abalagidde 6 days, one time each day. ennaku 6 omulundi gumu buli And on the lunaku, seven times, ate ku lunaku olw'omusanvu emirundi and the 7 walls of Jericho came down. ebisenge bya Yeriko ne bigwa, They took charge and entered and possessed the city. ne bayingira ne bawamba ekibuga, They destroyed it, ne bakizikiriza, and they destroyed everything in it. ne bazikiza buli ekyalimu. And the children of God, the children of Israel, Abaana ba Katonda, abaana ba they Isirayiri took over the city. ne bawamba ekibuga. So
Jericho n'olwekyo yeriko is a center for trade. senta ya It is a byamaguzi center for business. nkulungo ya byabusuubuzi. According to the explanation of Jesus here in Luke chapter 10 verse 30, okusinziira engeri yesu gy'annyonnyola mu luka we 13 come to know that Jerusalem is higher than Jericho. tukitegeera nti yerusaalemi eri ku lusozi ate yeriko Because wansi. Jesus said, kubanga yesu agamba and he went down from Jerusalem to Jericho. n'aserengeta nga akkirira okuva yerusaalemi ng'agenda yeriko. Jerusalem is on a hilltop. kitegeeza yerusaalemi eri waggulu It's on the mountain yoli ku lusozi and Jericho is low. yeriko eri wansi. This morning, enkya I y'olwaleero told you that I'll make my first point n'abagamba ngenda kukola pointi on the egeso slopes and the downs of life. ku biko n'ebiwonvu ebiri mu bulamu. People slop. abantu bakkirira He slopped yakkirira from Jerusalem, the high place, n'aserengeta ng'ava mu yerusaalemi where the waggulu presence of God, okubeera kwa katonda wekuli the city of Pentecost, ekibuga kya the pentekoste city of the great king, ekibuga kya the dawudi city of God, ekibuga kya and katonda he was dropping down, nakkirira targeting to go to Jericho, ng'alubira ogenda yeriko the business city. mu kibuga ky'amasuubuzi. Maybe he wanted to get some money from oba there. yali ayagala kwewolayo Maybe he sente, wanted to do some oba business. yali ayagala kukolerayo Maybe he wanted bizinesi, to do some trade. oba yali ayagala suubulayo. There's no problem with businesses. tewali kizibu ne There's no bizinesi, problem with trade. tewali kizibu But there is n'amasuubuzi. a problem here. naye wano tulabawo ekizibu. That was in Jerusalem. yali mu yerusaalemi And the presence of God in Jerusalem, ng'era okubeera kwa katonda mu I yerusaalemi think he had missed it. ndowooza yali akusubwa, I think he didn't carry anything ndowooza talina kyasitula except the garment. okugjako ekyambalo, Because the thieves did not take anything from him. kubanga ababbi tebalina He didn't kyekibamujjako, have any money. teyalina He sente, just had a garment. yalina kyambalo. The only expensive thing ekintu ekyomuwendo that the kyokka enemy is looking for omulabe ekyanoonya is the God-given garment. kyekyambalo katonda kyakuwa. Everybody who has Jesus Christ, buli muntu alina yesu there kristo, is a new garment that God gave you when you got waliwo saved. ekyambalo ekijja katonda kyakuwa bwe Before yalogoka. you were born again, nga you tonnalokoka are dressed in the garment of Adam. oba wali oyambadde ekyambalo kya adamu. In other words, you are even naked. mu ngeri endala wali mwereere, You cover yourself, weebika bwebisi, but you have no garment of God. naye nga tolina kyambalo kya katonda. Everything that the people of the world cover themselves with buli kintu kyonna abantu abatamanyi katonda kye is beebikako like fig leaves. kiringa amakoola It g'emiti, dries up and withers anytime. ekiseera kyonna gawotoka, It dries up. gakala, Cars dry up. amamotoka gakala, Women dry up. abakyala bakala, They vanish. Men vanish. n'abasajja bagwawo, Riches vanish. ebyobugaga bibula, All the treasures of the world you can talk about ebyomuwendo by'ensi byonna are byoyogerako like figs. biringa amakoola They g'emiti, dry out so fast. gakala mangu, They dry out so fast. gakala mangu. So he was going there, yali asikirirayo leaving the presence of God. ng'ava mu kubiro kwa katonda. Life has slopes and downs. obulamu bulimu ebikono And ebiwonvu, there are many reasons why people slop down. era waliwo ensonga nyingi lwaki abantu bakkirira. Yes, you slop. okkirira You slop. n'okkirira, But it's not God's will for you to slop. naye ate katonda si yakugamba okkirire. God doesn't want you to go down. katonda tayagala odde wansi, God wants you to get from Jericho katonda ayagala ove yeriko to Jerusalem. olinye mu yerusaalemi. God wants you to get from Jericho katonda ayagala ove mu yeriko to Jerusalem. oyingire mu yerusaalemi, Because Jerusalem kubanga yerusaalemi is a place of Pentecost. kifo kya It's a pentekoste, place of the presence of God. kifo kirimu okubeera kwa katonda. You have a garment, oyina and ekyambalo, the garment is expensive. era ekyambalo ekyo kya Why do you go to Jericho? lwaki ogenda mu yeriko, Why do you go to Jericho? lwaki ogenda By yeriko, the way, ate why did you move from Jerusalem lwaki wavudde mu yerusaalemi when you are empty-handed? ng'olina ngalo nsa? Why didn't you go with the power of God? lwaki tewagenda n'amanyi ga Why katonda? didn't you go with the angels of God Lwaki bamalayika bakatonda bagenda to naawe guard your garment? okuumanga ekyambalo kyo? Because between Jerusalem and Jericho, kubanga wakati wa yeriko ne yerusaalemi they are thieves and robbers. mulimu abanyazi n'ababbi, They are thieves and robbers. mulimu ababbi n'abanyazi. Waliwo ensonga nyingi There are many reasons lwaki abantu bakkirira. why people slop. Oluusi bakola nnyo Most of the time they work ne hard batafuna kiseera kisoma kigambo and they have no time to read the word of ne God, bakkirira. and then they slop. Oluusi bakola nnyo At times they work hard, ne batafuna tayimu ekuŋŋaanako mu nnaku za wiiki they have no time to fellowship in the weekend ne days. bakkirira. They slop. Mu bulamu bw'omwoyo ne bakkirira. Spiritual they slop. Oluusi abeera bize nnyo At times they're so busy tebafuna tayimu esaba wadde okusoma kigambo they have no time to read the word of ne God. bakkirira. They slop. Babeera ne bibatawaanya There ewaka. are many things that disturbs them at Omwami, home. omukyala, Husband, wife, abaana, children, abakozi and workers. ne bakkirira. They slop. ne bakkirira. They slop. Naye ebyo byokkiririra ebyo But don't think you slop. byegendereze birimu obuzibu. Take out their problems in Kubanga them. buli
buli lwokkirira Every time you slope, waliwo abakuteeze wakati awo there are abanoonya people ekyambalo. targeting you and waiting for that garment. Okkirira You, as you slope, naye weegendereze byokkirira. take care of those things you slope Nambye down. weegendereze byokkirira I ebyo. said take care of those things you slope down. Byokkirira kaavuyo ey'omwoyo ndaba ekkirira. I see your spiritual calf is Ono sloping down. musajja yakkirira. This man sloped. Ebintu bingi ebyetera abantu okukkirira. Many things cause people to slope. Abala ekyakwetera okukkirira yali ndwadde. Others, what made you slope was sickness. N'okkirira n'ogamba kaŋŋende. You slope and say, let me go. Ate naakikolera ki? What will I do? Ngenze mu ddwaliro nemedde okuwona. I've gone to the hospital and afraid to Ne get healed. bakulagirira waliwo omusamise There's directly there is a sorcerer gwe bayita wandumba. called Wandumba. Annumba gwe nnimba. The one who attacks me, I deceive him. N'omulumba n'akulimba. And then you attack him, he deceives you. N'okkirira. You slope. Ebyo by'okkirira byegendereze. Take care of those things you Kiki slope. ekyakukkiriza? What is that that causes you to Kiki slope? ekyakujja e Yerusaalemi ne kikukkiriza? What is that causes you to leave Jerusalem and slope Kiki down? ekyakutawaanya? What is that that disturbs you? Abalala nno mwatugaba mabanja. Others their debts. Abalawo babwavu. Others poverty. N'akkirira. And then he slopes. Sente ziganye. And I have no money now. Kanzikirire nabba. Let me slope. He goes to steal. N'agenda ew'omusamise. He goes to the sorcerer. Gamba olwakkirira. Say that he's sloping. Agenderera. He's going Ebyo down. by'okkirira. Don't think you slope down. Byegendereze. Take care of them. Lekerawo okukkirira. Stop just sloping Katonda down. tayagala okkirire. God does not want you to slope. He went down Nakirira from Jerusalem to Jericho. ng'ava mu Yerusalemu ng'agenda mu Yeriko. Lekerawo okuva wali presence ya Mukama. Stop leaving the presence of God. N'okkirira. And then you slope Omulanda down. wali onoonya bunnabbi. Because you are looking for prophecy. Oyagala bakwogereko. You want people to talk about you. Njagala nkeberemu. I want somebody to check. N'ogenda ewa nnabbi w'obulimba n'okkirira. And then you went to a false prophet and you sloped. By'okkirira byegendereze. Take care of those things you slope down. Muŋambire neighbor wo nti ebyo by'okkirira byegendereze. Tell your neighbor that take care of those things you slope down. Mugambe lekerawo okukkirira. Tell him stop sloping down. Lekerawo okukkirira. Mugambe Tell him stop sloping. lekerawo okukkirira. Stop sloping down. Omusajja n'akkirira. And the man slopes Ava Yerusaalemi from Jerusalem agenda Yeriko. and is going to Jericho. Ababba n'ensonga z'amaka nga zibatawaanya. Others they have issues of marriage. Abaluddewo kufumbirwa. Others you've ever said you're not Buli married. lunaku olaba ebbeere libadde wano. All the time you see a good breast, Ligenda likkirira. it goes on sloping, sloping, likkirira. sloping. Naawe okukkiriza kwo nga bwe kukkirira. As you also slope, bwe likoona alonoga naye Yesu nninda ki? it falls down. You say, what am I waiting? Bannange nze ndifumbirwa bamaze kunteeka konkondo. Will I get married after people have supported me? N'otema panya n'okkirira. And then you pang and slope Mugambe down. gwe lekerawo okukkirira. Tell your neighbor stop sloping. Sigala mu Yerusaalemi. Stay in Jerusalem. Sigala mu presence ya Mukama. Stay in God's presence. Lekerawo okukkirira. Stop sloping. Muŋambire oyo. Tell that one. Mugambe lekerawo okukkirira. Tell him stop sloping. Yogera gundi gw'olimba. Tell your friend, your neighbor. Onkongola yogera. Tell your neighbor. Onkongola yogera jjo. You're cheating me. Tell your Gamba neighbor. lekerawo okukkirira. Tell him stop sloping. Newankubadde tolina sente naye tokkirira. Though you have no money, but do not slope down. Sigalayo ku toopu. Stay on top. Sigalayo waggulu tokkirira. Stay on top. Do not slope down. Omusajja n'akkirira. And this man sloped it Waliwo down. ali wano nga wakkirira. There's somebody you already sloped it down. Ebintu byakutabukako. Things went berserk on you. N'okkirira. And then you sloped. Lekerawo okukkirira. Stop sloping. Wakkirira. You sloped. Wali onoonya musajja n'okkirira. You are looking for the husband and you sloped it down. Wali onoonya luzaalo n'okkirira. You are looking for a child and you sloped. N'ogenda ku Nakayima. And then you went to Nakaima tree. N'ogenda mu basamize. You went to the sorcerer. Wakkirira. You sloped it Wava down. mu kifo ekya waggulu. You left to your high place. Onoonya kukola nnyo n'okkirira. You are looking to work much. And then you Lekerawo okukkirira. stop sloping. Lekerawo okukkirira. Stop sloping. Waliwo eyakkirira ng'oyagala linnyo oyagala bakuwaane. There's somebody you slop because you want a Onoonya name. kufuna linnya You're looking for fame. n'okkirira. And then you slop. Oba ali onoonya kalulu. I don't know whether you're looking Oba ali for votes. onoonya ki n'okkirira. And then you sloped. Abange weegendereze. So take care. By'okkirira ebyo Those things you slop down, bibi nnyo. they are so bad. Oluusi amaanyi ga sitaani At times the powers of Satan, gakusika ne gakujja wali presence ya Mukama. attraction makes you leave the presence of God. N'okkirira. And then you slop. Weewala okukkirira. Avoid sloping. Kubanga eyo gy'okkirira Because where you slop, waliyo abateeza ekyambalo. there are people targeting that garment. Waliwo abateeza ekyambalo. There are people targeting that Kiki garment. ekyakuserengesa? What is that that made you slope? Kiki ekyakukkiriza? What is that that made you slope Kiki down? ekyakutwaliriza? What is that that took you? Wali onoonya mwana? Were you looking for a child? Wali onoonya bufumbo? Were you looking for marriage? Wali onoonya mbaga? Were you looking for the wedding? Kiki
kiki ekyakukkiriza ew'omusamizo? What is that took you to the sorcerer? Kiki ekyakutwala? What is that took you? Basabo ne banyaba ebintu bingi ebyetera okukkirira. Ladies and gentlemen, there are many things that cause us to slope. Waliwo omusajja bamuyita Adamu There is a man called ne Adam mukazi we bamuyita Eva. and the wife called Eve. Ye yanoonya magezi For them, they were looking for wisdom, n'obuwoomu bw'ekibala and they saw the sweetness of the fruit, n'akkirira. and they sloped. Kumba amukkiriza anoonya kyambalo. Yet the person making him slope looking for Bayibuli the garment. egambye wano The Bible says nti omusajja bwe yakkirira when this man sloped, n'agwa mu batemu. he fell into Naye ate pits. nga Yesu atugaana okukkirira. Yet God does not allow us to slope. Agamba mu Luka essula 24 He says in Luke 24, olunyirwa na 9 verses nti 49, temuva mu Yerusaalemi that do not leave Jerusalem, naye mulindirire, but wait, mugenda kwambazibwa amaanyi. you shall be dressed with power. Mugenda kwambazibwa amaanyi. You shall be dressed with Omwoyo power. Mutukuvu anaamala obbakako. When the Holy Spirit shall come Naye upon ono you. omusajja yava e Yerusaalemi But this man left Jerusalem n'akkirira and sloped nga tayambadde. without putting on. Kiki ekigwetera okukkirira? What is that that causes you to slope? Kiki ekyetera empale y'okukkirira? What is that causes your trouser to slope down? Mumbuulize oyo. Ask your neighbor. Ti lwaki empale yekkirira kkirira? Why did your knickers go down always? Mumbuulize, tomutya. Do not fear her. Mubuuze, waliwo ky'omutaasa. There's something you're saving Mugambe up naye from. lwaki empale yekkirira Why kkirira? did your trouser slopes all the time? Mugambe lwaki sikaati yekkirira kkirira? Why did your skirt all the time is down? Ne bwaba mukazi mugambe lwaki empale yekkirira? Though she's a woman, tell her why is it that her knicker is always Atolooza down? akoma ku sikaati? N'empale naye ekkirira. Also the knicker goes down. Mugambe lwaki okkirira kkirira? Ask her, why do you slope down always? Lwaki empale yekkirira kkirira? Why did that your trouser goes down all the Gula time? omusipi oginywese. Buy a belt and tighten it. Bw'olabanga empale yeegwa, If you see your trouser is falling, bw'olabanga sikaati yeegwa, if you see your skirt down, ogulanga omusipi n'oginywesa. always buy a belt and tighten it. Ogulanga amaziba so togatunda. So always buy the belt Onyweze kye wakwasibwa. and tighten what you're given, Oleme kukkirira kkirira. that you shouldn't slope. Gamba amina ey'empaka. Amen. Gamba amina ey'amaanyi. Amen. Wulira. Listen, Bikola Abatume essula emu olunyi lwakuna n'olw'omunaana. Acts 1, 4 and 8. Agamba nti naye He says, temuva mu Yerusaalemi do not leave Jerusalem, kubanga muliweebwa amaanyi. because you shall be Omwoyo given Mutukuvu power alimala obbakako. when the Holy Spirit come upon you. Olw'omunaana. 8. But you shall receive power Muliweebwa amaanyi. after the Holy Spirit is come upon you, Omwoyo Mutukuvu alimala and you obbakako. shall be my witnesses. Era munaabeera bajulirwa Kitegeeza bange. bwe tumala okufuna amaanyi Meaning after receiving nga power, tumaze okwambazibwa, after we are dressed, tusobola okulwana na buli maanyi we can ag'ekizikiza. fight with all the powers of darkness. Bayibuli bw'eyogera ku mubbi, When the Bible talks about the thief, ebeeyogera ku sitaani he's yennyini. talking about Satan Ono himself. yagwa mu babbi. He's also a Ababbi thief, nga tebaagala ssente, and people never wanted naye him. ababbi nga banoonya kyambalo. They only wanted the garment. Waliwo ky'olina omulabe ky'anoonya. There's something you have what the enemy is looking for. N'olwekyo kikuume. So guard it well. Kuuma ekyambalo kyo. Guard your garment. Tokkirira mu kukkiriza. Do not just slope in faith. Tokkirira. Do not slope. Sigalayo waggulu. Stay on top. Temunnategeera kye ŋŋamba. You're not understanding. Ŋŋambye mu kukkiriza kwo tokkirira. In your faith, do not slope. Sigala ng'okkiriza. Stay believing. Sigala waggulu. Stay on top. Ekyokubiri kye njogera kye kino. Number 2, what I'm meaning is Kuuma ekyambalo kyo. guard your garment, Kubanga omulabe ky'anoonya. because that's what the enemy is looking Waliwo for. ekyambalo Bayibuli kyeyita eky'obulokozi. There is a garment the Bible called the garment of Isaaya salvation. 61 olunyiriri olw'ekkumi. Isaiah 61 verses 10. Waliwo ebyambalo by'obulokozi. They are garments of salvation. Bw'olokoka Katonda akuwa ekyambalo. After getting himself, God gives the garment. Kikuume. Guard it. Twalaba omusajja bamuyita Yusufu. We saw a man called Joseph. Kitaawe yamuwa ekyambalo The father gave him a nga garment, kooti y'amabala mangi, and it was a coat of many naye baganda colors. be ne bagimwambula. But the brothers undressed him, Potifa n'amuwa ekirala, and Potiphar gave him another garment. muka Potifa n'akimwambula. The wife to Potiphar Ne undressed him. bamwambaza ekyekomera. They dressed him in the garment of the Paka prison. Katonda lwe yamuyimusa. Not until God raised him. Falaawo n'amwambaza ekyambalo ekirala. And Pharaoh dressed him another Nga garment. kuno kya bwagavana. At this time, it was a prime Twalaba minister. omusajja omulala. We saw another man. Teyakuuma kyambalo kye. He never guarded his Bwe garment. baamuyita nti jangu nkusabire omukisa. When he was going to be prayed for the Genda blessing, oyigge mangu oleete. go and hand quickly and bring. N'agenda n'ayiggira wala. He went and hand far away. Ono muganda we n'addira ekyambalo kye. And then the brother got his garment N'akyambala. and he put it on. N'agenda mu maaso ga taata eyali akaddiye. He went before the father who was old. Taata nga takyala bwe yakwata ku kyambalo. When he touched on the garment because he N'agamba was ono ye bright, Esawu he yennyini. said, "This is the real Esau." N'amusabira omukisa He prayed for him the blessing kubanga ekyambalo baali bakibbi. because the garment was torn. Waliwo kabaka omu bamuyita Dawudi. There is another king called David. Bwe yali tannafuuka kabaka, Before he became the king, yatambula n'agenda eri kabaka omulala Sawulo mu mpuku gye yali asula. he moved and went to where your king Ekiro Saul was. nga Sawulo yeebase, At times when Saul was sleeping, teyamanya
He never Dawudi knew. n'ajja n'asala ku kyambalo kya kabaka bwe ppa David came and cut on a piece on his n'akitwala bride and took. nga kabaka tamanyi. The king wasn't knowing. Weewale otulooto Avoid that aspect kubanga ekyambalo bajja kikugyako, because they may address you that garment. bajja kikubbako. They will steal it from you. Ekyambalo waliwo abakinoonya, There are people looking for that garment. bakuteega buli lwova e Yerusaalemi They target you when you leave Jerusalem. ng'odda ewaka bakiteegeraawo mu kkubo. As you're going home, they target you in the way. Lwaki ojja e Yerusaalemi n'ovaayo ngalo nsa? Why do you come in Jerusalem and you go back Lwaki empty-handed? ojja e Yerusaalemi n'otavaayo n'amafuta gakuba babbi? Why do you leave Jerusalem without power to fight Olwaleero the mu enemy? linnya lya Yesu Today, in the name of nga bwe Jesus, wazze mu kifo kino ekya Katonda, as you came in this place of God, ovaawo n'amafuta agagenda okuwangula buli muzibu, you leave it with anointing to overcome ovaawo every trigger. n'amafuta agagenda okuba buli sitaani, We leave it with anointing to fight the ogenda Satan. kuvaawo n'amafuta agawangula buli ddogo. You leave it with anointing to overcome the Buli abadde sorcery. ategese okudifayiringa ekyambalo kyo, Whoever had purpose to defy your ku garment, mulundi guno ogenda mukuba mu linnya lya at Yesu. this time you're going to defeat him in the name of Ogenda Jesus. kuvaawo ne puresensi ya Katonda, You live with God's presence. ng'omubbi tasobola kusembera kutwala kyambalo kyo, When the sick cannot come close to take your kubanga garment, ababbi banoonya kyambalo kyo. because people are looking for your garment. Okuva olubereberye From the beginning, sitaani anoonya kyambalo. Satan looks for the garment. Lubereberye ssuula 3 Genesis chapter 3, olunya olw'omukaaga mpaka olw'omunaana. verses 6 to 8. Katonda bwe yatonda omuntu yamukolera ekyambalo. When God created man, he made him a Ekyambalo kino garment. kyali kya kitiibwa, And this garment was good, naye honorable. omuntu bwe yayonoona But when man sinned, n'akyemera Katonda, disobeyed God, ebyawandiikibwa bigamba the verses say, nti omusajja amala okulya n'okunywa, after man eating and drinking, nga omukazi aleetedde omusajja n'alya, after a woman brought to the husband, bagenda okulaba nga bali bwereere olw'omusanvu, they discovered that they're naked. bagenda okulaba nga bali bwereere, They saw themselves naked. bwe yanekede ekyambalo nga kigenze, Ne balabika nga bali ng'ekyambalo kigenze. bagenda okukebera bati ekyambalo pyo. Checking themselves, they had no garment. Ekibi kikwambula ekyambalo, Sin addresses you the garment. ekibi kikugyako ekyambalo ky'obulokozi, Sin takes away the garment of salvation. obujeemu bukwambula ekyambalo. Disobedience takes away the Bano garment. bagenda okulaba bali bwereere, They saw themselves ne naked. baga They said, hey, twaswadde dda, ekyambalo pe and when the garment is already nga taken, kyagenze dda, when the garment is no ne more, bafuna amakoola g'emiti and then they got the leaves of ne the tree, beebikkabikkako, they cover themselves. naye ng'ekyambalo kye beekolera kiwotoka. Yet the garment they made for them from the withers. Ekyambalo ekyo eky'ebikoola by'emiti kiwotoka. That garment of leaves feathers out. Akasana kakamu eddakika 2 nga kyefunya kiti. When sunshine shines and it folds Kati itself. ebyambalo abantu bye beesabika biwotoka. So the garment that people cover themselves Naye with ekyambalo wither. ekitawotoka kye tulina okukuuma Only the garment that are not fit bwe bulokozi Katonda bwe yatuwa, is the salvation that God gave kubanga us. omulabe kyanoonya ekyo. Because that's what the enemy is looking Yali for. yabakolera ekyambalo eky'ekitiibwa, He had made them a honorable garment, naye omulabe n'akibabbako, but the enemy stole it from them. n'abawaamu ebiragala, Instead, he gave them leaves. n'abawaamu He ebikoola. gave them leaves. Kiki omulabe kye yakuggyako? What is that that enemy took away? Mukisa gwo, Is it your blessing? ssanyu lyo, Is it your joy? yatwala butuukirivu bwo, Did he take your righteousness? ekyambalo yakitwala, Took already the garment, n'akuwamu ekicupuli. and he gave you a counterfeit. Bayibuli eyogera ku kyambalo The Bible talks about the Efeso essula ey'omukaaga Ephesians chapter 6 olunya olw'ekumi from verses bayibuli 11. egamba mwambalenga ekyambalo ekiramba The Bible says, put on the full armor. ekyebyokulwanyisa bya Katonda. Put on the full armor of God. Naye ndaba waliwo omulokole wano But I see there's a born again here ayambadde ekyambalo naye kya kitundu. who's putting on a half garment. Waliwo ekyambalo wano bayibuli kyeyigiriza, There's a garment the Bible teaches about. ekyambalo ekijjudde. That is a full Bw'osoma helmet. mpaka olw'ekumi. When you read up to 18, bajja kulaga nti ku mutwe teekako seppeewo, they will show you that on your head put on an element. obulokozi, And that's the salvation. lokoka. Get saved. Ekyokubiri bajja kusomesa Number 2, they will teach you nti obutuukirivu kyambalo, that righteousness is a nga garment. bw'olaba omuntu bw'abeera ne bullet proof. As you see somebody putting on a bulletproof, Obutuukirivu kyambalo kya bullet proof. righteousness is a garment of Era bulletproof. bayibuli ekusomesa ati n'amazima kyambalo, And even the Bible teaches the truth is a garment. galinga musipi. Is like a bellot. Era bayibuli ekusomesa ati n'okubuulira enjiri kyambalo, And also the Bible teaches you preach the gospel is a tukyambala garment. bwambazi kiringa ngatto. Is a garment is like a shoes. Awo wennyini era bayibuli eyigiriza n'eraga nti And also the Bible teaches and says okukkiriza kyambalo faith is also a ekisiiza obusaale bw'omubi kye bayita engabo. that resists all the arrows of the Era wicked. bayibuli eyigiriza nti n'ekigambo kya Katonda ekijjudde omwoyo mutukuvu And also the Bible teaches the word of God full of the Holy nakyo Spirit. kyambalo ky'olina okwambala, Is also the garment you must put kwamba on. tebeere ng'ejjudde. That your armor is Ekyo full. ekiyita kitala kya mwoyo. And that
is the sword of the kati Spirit. ntunulidde omulokole n'enkulaba I'm looking at the born again and I've seen you. wasigazaako kakofiira You only have the cape. wasigazaako kino kya ku mutwe You only have the helmet. enkofiira ey'obulokozi And that's the helmet of salvation. ebazibwe amiina You say, praise God. mukama And, ebazibwe you say, amiina and you're saying, praise God. ekyambalo Amen. ekirala bakitwala And dda that's the parts where you're taking. olina kakofiira ku mutwe You only have the cape. enawala wonna oli bwereere Every other parts are kino naked. ekyobutuukirivu wakyambula You dda don't have the garment of oba righteousness. wakirekawa I don't know whether you left it. waliwo ali wano gwendabye yakireka mu loogi Somebody said you left it in the road. tekyagendera eyo That's why you had to win. wadda nakakofiira kokka You only came with a cape. ng'enawala oli mwereere Other parts are naked. ekyambalo wakyeyambula You undress yourself. obutuukirivu bweyambula You undress mu righteousness. kulimba oli namba emu Deceiving your number ye one. wano kusimwa ha ate wayitirira But again on your phone it goes beyond. ekyambalo You wakyeyambula undress that. buli bwonna butambula buli bwe buti All the legs are engatto z'okubulya enjiri zavaamu dda and even the shoes of preaching the gospel are off. otambula naye obugere bwereere buti You are moving but your feet are empty. oli kagere otambuza kagere You are just moving on foot. obuyinja n'amaggwa bikufumita Sons pierce you. kuuma ekyambalo Guard your garment. kuuma ekyambalo Guard your garment. osigazaako nkofiira ya ku mutwe You only have the helmet waliwo omulala to another one. nga wasigaza musipi gwokka You only have the belt ate nagwo tegulina kyekusiba and it doesn't have anything ties. osiba busipi naye ng'eno yonna You toyina just tie, but kyokyasiba there's nothing you're tying. oliira musipi gw'obuuka nagwo You're only moving with the belt. aleluya eme Hallelujah, musipi amen. gwe wasigala You nagwo only have the belt. abala n'enkofiira tekuli Others don't have even abala helmets. ekyambalo ky'omukifuba temuli Others who don't have even the shoes. abala wasigaza ngatto zokka Others who have the shoes. eno yonna awala oli mwere Other parts are empty. ngatto zokka ze zirimu You only have the shoes. sisita kigatto Sister Chigato. olinamu agabulira enjiri You only have power to preach the naye gospel. obutuukirivu temuli But you have no righteousness. naye olwaleero nazze okusaba But today you came to pray. katonda ayamba God who hopes atusaasire that may have a mercy on us akomyewo ekyambalo kyaffe and bring back our garment atwambaze ekyambalo and dress us the garment. atwambaze ekyambalo Dress us the wabe garment. wayimusa omukono gwe waggulu w'omutwe gwo Raise up your hand up. ogambe nti ayi yesu Say, oh Jesus, ddamu onyambaze ekyambalo dress me again the garment. nyambaze ekyambalo kyange ekiramba Dress me in my full armor. mugambe nyambaze ekyambalo ekiramba Tell me, dress me with the full armor of lunaku God. zino ez'oluvannyuma In this the last days, nyambaze ekyambalo ekiramba dress me in the full armor of mukubire God. mu ngalo ez'amaanyi Give him a mighty hand clap. ebikuteeze What targets you? binonya kyambalo They are looking for the garment. wakirekawa Where did you leave it? wakirekawa Where did you leave your garment? mumbuulize wakirekawa Ask your neighbor, where did you leave that garment? wakireka mu nnyumba ya bulaza maama nnyabo You left it in brother's so and so's house. waliwo gwendabye n'agamba yakireka mu loogi There's someone I've seen saying he left it in the lodge. omukyala yagenda A wife went ng'agenze kugula capati going to buy a chapati. alina bayibuli ye He had his Bible. bwe yateekawo bayibuli When he read down the ne Bible, bamuwamu capati he was given a ne chapati. yeerabira bayibuli He forgot the Bible. yagenda na capati He went to his chapati. bayibuli n'agireka He left the bulaza Bible. yamugulira chipusi The brother bought ekyambalo chips. n'akirekaawo He undressed himself. bulaza yamuwa emitwalo 5 Brother gave him ekyambalo 50,000. we yakireka That's why he left the garment. yadukanga mulalu He went as a ekyambalo man. yakisuula He dumped away the garment. ekyambalo wakisuula You slew away the garment. sisita yakikwambula Sister undressed it from you. yakitwala She went with it. ogezaako okwekangabiriza You tried to force yourself. naye nga oli bwereere Yet you are naked. bagenda okutula bati By the time they looked, nga bali bwereere they saw themselves ne naked. banoonyanoonya ebikoolakoola And then they looked for the fig tree. bagezaako okwebikka They were trying to cover themselves. naye nga baswadde dda Yet they were mu ashamed. nsi y'omwoyo otunula otya In the spiritual realm, how do you look? mu nsi y'omwoyo otunula otya In the spiritual realm, how do you look? okyalina ekyambalo Do you still have the garment? ate n'abala akyakiri naye kyagwamu amabala kiddugala And others you may be having it but having spots in omulala it. yakyambala n'akifunyaafunya Others they have it has kyonna a lot kiryawo of wrinkles. kiringa oluwombo olabye omusajja asibye empale naye ng'eringa oluwombo
Befeso 5:27 agamba nkomawo okulona ekkanisa Ephesians 5:17. okutali mbala wadde olufunyiro That have no spots on ekyambalo bwe kibaamu amabala tukinyike mu musaayi gwa Yesu while the garment is full of tukinaase kitukule let's cleanse it. gamba kaamiina mu linnya lya Yesu Amen. bwe kibaamu amabala n'enfunyiro If it has spots and wrinkles, omusaayi gwa Yesu weeguli there's the blood of Jesus. ono omusajja gwe tusomyeko This man we've read about, baamukpa eŋŋumi he was boxed. ba omutwe They hit his head. ba emigere They even hit ne his bamusambasamba They kicked him. ne bamusota mu lubuto They crushed him. naye nga kye banoonya kyambalo What they were looking for was a garment. kusotasota What crushes him? ebikusambasamba What kicks him? ebikugezesa What tries him? byolabanga ebinene Those you see as if they're big, tebinoonya sente zo they are not looking for your money. binoonya kyambalo kyo They are looking for your garment. ebigeza ejja gy'oli What comes unto you? binoonya kyambalo kyo They are looking for your garment. kuuma ekyambalo kyo Guard your garment. kuuma ekyambalo kyo I said guard your kubanga garment waliwo abakinoonya because there are people looking for it. omusajja omu yali kabona One man was a priest. zakariya essula 3 olunyi lwakusatu mpaka ku lw'omunaana Zachariah 3:3 to ng'erinnya 8. lye bamuyita yoswa And he was called Joshua. n'alyoka ajja mu maaso ga katonda And then he came before God aze okukiikirira abatukuvu to represent the saints, aze okuweereza coming to serve. kitaani n'alyoka ayimira ku sayidi ye And then Satan stood on his side. n'amugamba sebo paasita yoswa I told him, Pastor Joshua, tolina gy'olaga there's no way you're going. leero togenda kuwaayo saddaaka Today, not going to give a sacrifice kubanga oddugala because you're dirty. kitaani n'ayimirira n'amulemesa Satan stood to challenge him. yoswa agenda okulaba ebintu bitabuse And Joshua saw things are going wrong. n'alaajana He did, and he cried. zakariya essuula 3 gye tuliko ssebo Zachariah 3. omusajja n'alaajana And this man cried. malayika wa mukama n'ajja And then the angel of God came n'akyusa ebyambalo by'omusajja and changed the garments of this man. n'akyusa ebyambalo bya kabona He changed the garments of this priest n'amugyamu ebyambalo ebikyafu and removed the dirty garments. n'amwambaza ebyambalo ebiramu Dress him with the gold n'amugyamu clothes. ebyambalo ebyakasasiro Took away the rags n'amwambaza ebyambalo ebitukula and dress him the clean garments. isaaya 64 olunyi olwokutaano Isaiah 64:5. bayibuli egamba The Bible says olwomukaaga nti mwenna ebikolwa byammwe eby'obutuukirivu that all your actions of righteousness, biringa ng'ebyo ebiziinaziina ebikyafu they are like filthy rags. bifu They are dead. mwambadde enziina You're just putting on rags. kabona yajja okuweereza ng'ali mu nziina But at the time the priest came to minister, he was in omanyi rags. nti ne paasita ayinza okuba ng'ekyambalo bakitwala Do you know that even the pastor osobola okubeera paasita naye nga tokyalina kyambalo you can be a pastor having no garment. osobola okubeera omuweereza You can be a minister. ng'oli mu buwulizi wangi naye ng'ekyambalo bakitwala Preach of the gospel, but when the garment is osobola already okubeera taken, omuyimbi mu kwaya naye ng'ekyambalo kiddugala you can be a singing choir, yet the garment is dirty. okanya kutukkiriza naye ng'ogwambala oguddugala Yet the garment is dirty. yambuka Hallelujah. aleluya Amina. amina aleluya Amina. amina naye ng'ekyambalo kikyafu Yet the garment is dirty. nga sitaani ayimiridde ku sayidi yawe When Satan is standing on your side, okkirira nako kakkirira you go down and as it oyambuka also goes down. kakkirira oyambuka nako kambuka You go up as it goes up. kagamba ono wange yoswa ajja mu maaso ga mukama amugamba And Joshua comes before God and he was sitaani ng'amugamba togenda kubiweerezaayo and Satan was challenging him, you know, kubanga serve ekyambalo kiddugala because the garment was dirty. waliwo essaala zojja okusaba ne zitaddibwamu There are prayers you pray and never be nga answered. sitaani ayimiridde ku sayidi yo And when Satan is standing on your side, ono talina by'asaba he said, this one will pray nothing. ekyambalo kiddugala The garment is dirty. abalala ekyambalo sitaani yakyambala To others, Satan took your garment and is putting yakikwambulyamu on. ddala ye kennyini yakirimu It is himself who's putting it on. Fire. yesu yakuwa ekyambalo n'okitwala mu disiko Jesus gave you a garment and you took it to disco. yakuwa ekyambalo bwe mwafiirwa n'okitwala mu lumbe He gave you a garment when you lost somebody, you went to funerals. yakuwa ekyambalo naye wakiddugaza He gave you a garment but you darkened it. ono mulokole nnyo bannange kwena enjiri oyinza okufuuwa ono aba mulokole ekyambalo The garment. n'ofuuwa paasita oba mulokole nnyo Amen. era naze neetegese ninamu olukumi lwange wano nebbiri And I came ready to have myself here neefuuyira too. muli munda Yes. waliwo enfuuyiddeko kati nange neefuuwa naye nfunyeyo abalala abanfuuwa naye mbadde neefuuyira muli munda But I was just supporting myself inside of myself. mukama yeebazibwe Amen. alo
Hello. Ekyambalo The garment, wakisuula. you lost it. Kamiliyoni lwe yajja emubende wali ku gundi. When Chameleon came in Mubende, Ekyambalo gye wakireka. that's why you left your garment. Wagenda okudda nga By the time you came back, omanyuka bumanyusi. when you are sambala. Ate nze kino kye kinyiiza. And this is what annoys me. Tikabona ajja. The priest comes. Ekifo eky'okuyamba omusajja amubikkeko. Instead of helping the man to cover him Amwambaza ekyambalo. and give him the Kabona garment. atunula bw'ati n'ayita eriwa. And then the priest looks at him and bypasses him and says, Owa Maasikwayo Muleevi. and then the choir leader comes. Omukebezi. An usher comes. Omuvuunuzi. An interpreter comes. Omubbi w'ebyuma. A machine prayer comes. Omuweereza mu kyaki. Any minister in the church. Akulya bbaga akulyawo The museero. one who leads the home Omulokole. a born again. Omuleevi. A Levite. Ajja naye n'asanga. He comes and looks there. Ng'omusajja baamukubye. When the man is beaten, Ekyambalo takyakirina. he has no garment. Atonya musaayi. Breathing. Atiriika. He's breathing blood. Bamusossesose. They crushed him. Mu kifuba bamusosse. They crushed him in the chest. Baamukubye. They beat him. Omanyi wa Maasikwayo ne n'ono kabona kye bakola. Knowing, do you know what these people did? Bamutulako butunuzi nga They just bayita looked at him and nga bayita eri baka. Kati kye kizibu ekiri mu kkanisa. That's the problem in the church. Nti abalokole abandiyambye. Born again, who would hope? Abandibisse ku bwereere bw'abannaabwe. People would cover the other people's Balaba nakedness. balina ebiwundu. They see them, they have wounds. Balinnya muli munda. They're instead crushing it. Kalabe. Let him see. Munno ekyambalo baakitwala. The garment is already taken. Alina n'ekiwundu. He has a wound. Ate gwe mw'olinnya. And for you are just stepping in his wound. Jangu wano tulabe. Brother, come. Jangu. Come. Ono mukazi kuba musajja. Is he a woman or is a man? Kiki ekiraga nti musajja? Why show that he's a man? Wangi. Mpale ne saati. Abakazi nno nga babyambala ebyo. Birevu. N'amabeere talina. Mukama yebazibwe. Amen. Musajja. He's a man. Akati singa ng'ono bw'ali omusajja. So as this one is a man, Nange seebuusabuusa nze ndi musajja. and I don't doubt myself I'm also a man, Mukama yebazibwe. N'ono simubuusabuusa musajja. and I don't doubt him is a man. Singa mukola bwe nti. So if I Kangamba ayambadde ganduula. let me say he's putting Ayambadde on kanzu. long clothes, and then I lift them up, Ekanzu n'engiteeka waggulu. Mulabe. and then I say, look at him, look at him, Mulabe. and then I say, Mulabe omusajja. look at this man, the way you Kiki ekibaawo? what happens? Aswala. He's disgraced. Ate nze. What about me? Fembi kubanga ffenna tuli baki. We all get ashamed because we're all Ono bad. musajja nange ndi musajja. He's a man, I'm a fellow Buli man. lwe ndaga abalala teeraba omusajja. Every time I show other, look at Nange this mba man, neeraga kuba nange bwendi. because I also show myself because that's how Era I mmwe look. abanoonya enjawulo mbasaasidde abasajja bonna And for basajja. you who look for the difference, all men are Oyinza men. kulowooza omuwanvu nnyo. You may think one is tall. Bonna basajja. They are all Tebalina men. nnyo njawulo. They have no difference. Bonna kye kimu. All are the same. Wangi. Hello. Jangu sisita. Sister, come. Bave gwe ddayo brother. Brother, go back. Bajjeyo basisita babiri. Mweveemu mujje. Waveeyo sisita jje babiri. Two sisters come. Mwangwe tugende maaso. Injo jangu gwe muto wano jangu. Aha jangu mwembi mujje. Yimirira. Kakati ono n'ono. So these two people, Ekibaawula mpozi bunene. the difference is just the Naye weight. bonna be bamu. But they are all the same. N'abakazi. They are all women. Mukama yebazibwe. Hallelujah. Waliwo obuntu ewaka eyo. There are things at home. Naawe nabulabyeyo. I also saw them. Babuyita busoketi. They are called sockets. Soketi. Waliwo Sockets. n'akalala bakayita kakebo. The another one is called a cable. Bonna buli awo. They're all there. Akati zino zombi soketi. So all these two are sockets. Ate ziri ezaasose zombi kebo. And the other first one, they are all cables. Kati eno soketi bw'esokerera soketi ginene galaba So when the soketi. socket laughs to the fellow Eraba socket, soketi. he says, look at the socket. Mulabe bannanga ono yenna soketi raba And then soketi. addresses and say, look at her. Naawe era oli soketi. You are also the fellow socket.
naawe era oli kebo You are also the kati mukama yebaso And you are kati happy. abalokole kino kyekibi kyetukola This is the bad thing we do born again. nti mulokole muno Your fellow born again, bw'afuna obuzibu when he gets a problem, ate otandika kumwanika again you go on discussing him. n'omubikula yenna You undress him seriously. ekiri ku bulaaza What brother so and so is going ekiri through. ku sisita lekyo What is Sister Rachel going through? musabire Just pray for her. ekiri eri ewa sisita lekyo What Sister Rachel is going kitokota si through. kisaanikire It both uncovered. singa omanye ekimukwata kati olwo ono sisita yakulemu yayogera The sister who's talking about her. bw'atuuka ewa mwami kapisa gamba ekiri ewa lekyo When he reaches to Kapita's place, I say, oli simanyi nakyamuva oba yafiirako mbwa I don't know what. bw'atuuka ewa olwo naye n'ayogera kirala When she also goes to another person, agenda atambuza sisita lekyo she go on talking about the naye sister. naawe oli mulokole gwoyogerako mulokole munno You are born again, the person talking about the fellow born gw'oswaza again. mulokole munno The one who are disgracing a fellow born gwe again. weeswaza You are shaming yourself. weeswaza You are disgracing yourself. kirekeraawo Stop it. lekeraawo Stop it. lekeraawo Stop it. bw'oba tosobodde kumbika If you can't cover me, waakiri tambula oyitewo nga bano bwe at baayitawo least my person go like this. naye ate togenda kunyongera But if you know, kubanga olwedde bankubyekubye dda because they already pierced me, waliwo ali wano nga bamukubakuba dda somebody is saying he's beaten, mutima bagufumitafumita dda and the heart is full of wounds, ekyambala alina ku kakoofiira and the garment they also have the helmet. asigaza kakoofiira kakuuma He's only guarding the ate helmet, omwongera mukuba and you continue beating him. lwaki Why? stop it Chikomi echo. gamba neighbor nti lekeraawo Tell your neighbor to stop it. lekeraawo Stop it. mbikaako Cover me. mugambe mbikangako Tell him that cover me. yogera mugambe mbikangako Say that cover me. mugambe nyamba zanga Tell him always dress me. nyamba zanga Dress me. bw'olaba neeyambudde If you see me naked, jangu waakiryo nyambaze come at least and cover me. naye tondaalaasa But do not just talk about kubanga me, nze naawe tuli kimu because we are all the fenna same. tulwana genda mu ggulu We are all fighting to go to bw'ondaba heaven. ninawe empeebuuse nyamba If you see me disgrace somebody, help me. mbikaako tutambule Cover me. Let's go oba on. tosobodde kumbika If you cannot cover me, waakirifuka amafuta mu kiwundu at least pour a oil in the wound, that it may get tusobola healed, okuyimuka that we may go on. waliwo omusajja oli wano bakubye ekiwundu kinene There is a man here, you're beaten a big owulira wound. ofa You feel you're dying. owulira wakyawa You feel you. naye naawe But nkugamba sonyiwa I'm telling you, waliwo forgive. omukazi oli wano olina ekiwundu There's a woman have a kugamba wound. basonyiwe tebayamba Forgive them, they don't help. bayinza okuba bakabona naye tebayamba Maybe they are priests, but they don't help. bayinza okuba baleevi naye bongera kufumita Maybe they are lepers, but they continue abange piercing. sonyiwa Forgive. sonyiwa Forgive. kyoba osaba What you should pray. kama ti ayi mukama Say, oh Lord, leetayo omusamaliya bring a Samaritan anyambaze to dress me. leetayo omusamaliya Bring a Samaritan amponye ekiwundu to kino heal me this wound. leetayo omusamaliya Bring a Samaritan anasa obujja amafuta gange to renew my oil. basabo ne banyabo Ladies and gentlemen, oleero mukama antumye ng'omusamaliya today I send him as a okujja Samaritan gy'oli okugamba nti teka to come and tell that Guma nziza Moyo, okugamba guma omwoyo come to tell, take her. yesu ajja gy'oli Jesus comes unto yesu you, ajja mangu and he's coming awe quickly. wennyini mu kuba wooli In the way where you are, ekiwundu kyo we kitiriikira where your blood is bleeding. abalanga bakuleseewo Other people have abalanga departed you. bakusalira omusango Others when they're judging you. abalanga bagamba oba afaafe Others when they say if you to die, then you abalanga die. bagamba oba aswalaaswale When others are disgracing you. abalanga bagamba oba amaka gayulikagayulikemu Others when they're breaking your marriages. abalanga bagamba oba bizinesi efeefe When others are not caring about the abalanga bagamba business. oba dda mukyala Others say we shall do waliwo to yesu go back. omusamaliya omulungi There's Jesus a good aze Samaritan gy'oli who has come unto you. aze okunyiga ekiwundu ekyo He has come to aze Nazareth. okuwonya omutima gwo He has come to heal that heart. aze okwata awali amasira He has touched way agenda out. kuwonya He's going to heal you. yesu yekka Only Jesus. yasitula abakoye He's the one who lifts the tired. job 22 verse 29 Yobu 22 olunyiriri when 29. men are cast down Abantu nga basulidde when wansi. men are cast down Abantu nga basulidde there wansi. shall be a lifting Wanaabeerawo to okuyimusiza. them that wait upon the Lord. Eri abo abalindira He will Mukama. renew their strength like eagles. Anassa mu ky'amaanyi They will run gabeeku. and not faint. Anaatambula ne batazirika. Yesu n'ajja And Jesus came
n'ayamba omusajja He helped this man. n'anyiga ebiwundu n'amwambaza Nursed the wounds and closed them. gamba Yesu nyambaza Say, Jesus, dress gamba me. Yesu nyambaza Say, Jesus, dress me. mugamba olwaleero nyambaza Tell him to dress me. abantu banyambudde naye nyambaza People have undressed him, but dress me. abooluganda banyambudde naye nyambaza Brethren have undressed him, baganda but dress bange me. banyambudde naye nyambaza My brothers have undressed him, but nyambaza dress gwe me. yayambaza yusufu Dress me, who dressed Joseph. nyambaza ayi mukama Dress me, O Lord. nyambaza nate Dress me again. yesu Jesus, kwata awaluma onyambaze touch where pain is and dress kwata me. awaluma omponye Father, come and heal me. nsumulula Deliver me, Jesus. nyamba Help me. wulira ekyabaawo Listen what happened. yesu nakwata omusajja And Jesus hold this man n'amukolako obulungi and nursed him well. ngamba omusamaliya nakwata omusajja A Samaritan man nursed this man. n'ateeka omwenge mu biwundu He even put wine in the wounds. n'ateeka oyiro bakiyita bata oyiro n'ateeka oyiro omuzigo amafuta n'ateeka amafuta mu biwundu And he put oil in the wounds. mukama yebazibwe Amen. mukama yebazibwe Hallelujah. onootera okugolokoka You are about to rise up. though you are wounded Newankubadde okubiddwa but you shall rise up naye ogenda though golokoka. you are wounded Newankubadde okubiddwa but Jesus is raising you up naye Yesu akusitula. Jesus is dressing up your wound Yesu akwambaza Jesus butya. is giving you new oil Yesu akuwa amafuta Jesus is amasa. giving you new wine Yesu akuwa omwenge omupya. wakubibwa n'osuulibwawo You are beaten and thrown away. osigazaako kikuba mukono You are about even to die. bagamba oyo ne mbalokole takyaliyo They say he is no longer even baba born bana again. abalokole gwe tebakuteekamu When they're counting about born baba again, they bana don't abaweereza include gwe you. tebakuteekamu When they're counting ministers, they bwe don't bakola include you. puroguramu gwe togendako When they make programs, you are not bakulabira there. ddala nga wasuulibwa eri They see as if you're dumped away. bakulekedde kufa They've just given you to naye them. waliwo omusamaliya omulungi But there's a good waliwo Samaritan. yesu anyiga ebiwundo The Jesus who nurses the rise wounds. up O wounded soldier Golokoka omusirikale rise we. up and take the city Golokoka rise otwala up and be healed Golokoka obonyeza. rise up and take on your duty Golokoka oyambala rise obulungi. up and fight Golokoka olwane. rise up and preach Golokoka obulire eki. rise up and worship Golokoka osinze. dress up Yambala. dress up and power Yambala mu maanyi. kubanga kyawandiikibwa For it is written, muliweebwa amaanyi you shall receive power omwoyo mutukuvu alimaloba when the Holy Spirit will come upon you. nabagamba juzi I told you that time. there is no star Nti tewali sita without a scar ataliiko nkovu. every star has scars Buli muntu golaba nga sita aliko enkovu. but it is Jesus who heals their wounds Naye Yesu yawonya ebiwundu byabwe. and causes them to rise up Era n'abagolokosa bano waggulu. boolaba balonaluddo bammese balina enkovu nyingi The Ronaldo and the Messi, you see them. balina injale nyingi They have a lot of injury. naye waliwo abasawo abawonya But the medical people who ne heal baddamu them. ne bagoloka ne batambula Then they wake up again and ne wano okugamba here to tell you, nti yesu aza okwambaza nate Jesus, I come to yesu bless aza you. okuwa ekyambalo Jesus, I come to give aza the okukyusa ekyo He has come to change omulabe kyali yakwambaza what the enemy has done. isaaya essula 61 Isaiah olunyiri 61 olwokusatu verses bayibuli egamba The Bible says twagenda kujjako ekyambalo kyevvu he's going to take away the garment of the akwambaza ashes obulungi and dress you with beauty. He's giving you beautiful ashes Akuwa obulungi mu kifo ky'evvu. akuleeterako engule ey'ekitiibwa He brings a crown of honor. abalanga bagamba awedde When others saying you're done, yesu akusitula akuteeka mu mmotoka ye Jesus is putting it in his yesu car. atambula naawe Jesus is moving with kubanga you. ebyawandiikibwa bigambye Because the verses are ono saying omusajja omusamaliya that this Samaritan man, n'amuteeka ku ndogoyi he ye put him on his donkey n'amuvuga and gave him a lift n'amutwala ewaka and took him somewhere. n'amutwala mu ddwaliro n'amujjanjaba Took him to the hospital and treated him. He's giving you beautiful ashes. Akuwa obulungi mu kifo ky'evvu. He's giving you a crown of glory Akuwa engule ey'ekitiibwa instead of shame. mu kifo ky'ekiswalo. Ekifo ky'okuswala Instead of shame, aleeta kitiibwa. he's bringing Ekifo beauty. ky'okungubaga Instead of lamentation, akwambaza ekyambalo ky'okusinza he's n'okutendereza. dressing the garment of praise and worship. Ateeka oluyimba olujja mu ggwe. He's putting a new song Obadde on you. olowooza ebibyo byakoma. People think you're done. Obadde olowooza owedde. You thought you're done. Naye Yesu akuggyawo. But God is lifting you up. Newankubadde olinga ali ku drip. Go as if you're on drip. Newankubadde olinga ali ku cupa. Go as if you're on drip. Naye omusajja Yesu aze kuyamba. But Jesus have come to help you. Abakusekerera baleke. Let those who mock you, leave them. Abakujerega bafeeko. Come out of those who mock you. Tobatunuulira. Do not focus unto them, Naye tunuulira Yesu. but focus unto Jesus. Oyo asasula n'omuwendo gw'ebibyo byonna. He who pays all the price of Yesu whatever yasasula was- omuwendo. He paid the price. N'agamba bw'asigala He akyabanja. said, if he remains the money, Singa banaabawo ekyetaagisa kyonna. if there's anything else needed, Ombuulira nja kudda nsasule. tell me, I'll come back and pay. Tewali Yesu
Yesu kyatasasulira muwendo. There's nothing that Jesus never paid for Tewali price. Yesu kyatasasulira muwendo. Nothing that Jesus never paid for. Olwaleero Today, buli muzimu ogwakwambula every demon that ogwamba undress you, ekyambalo kyo oh, that's true. tugenda gukuba, We are going to fight it. tugenda guwangula. We are going to defeat it. Oddemu oyambale mu linnya lya Yesu. So dress again the Kino name kye of. kiseera kye ekyokwambazibwa. This is your time to be dressed. Kino kye kiseera kye ekyokwambala ekitiibwa. This is your time to dress Kubanga well. ebyandikwa bigamba For the verses say, atujja mu kitiibwa it takes us from glory ng'atutwala mu kitiibwa. to glory. Abakulaba ng'oli ku ttaka, People who sees you down, bakulaba oli musaayi they weekulukuunya, see you in blood and you. teri akusaasira. No one pities Ne you. bakabona bagamba akomererwe, And even the abaleevi priests are saying, bagamba oba agwagwe, and the leaders are saying, let him oba fall afuluma down. kyaki agifulume. They are saying, if he's Waliwo yakufiirira ku musalaba yakulumirwa. there's someone died on the cross and they feel pain of you. Bano abaleevi n'abakabona bagamba agende, For the priest, for them, they say, let him go. kwaya agiveemu, Let him come out of choir. obuweereza Let abuveemu, him come out of ministry. oba asigala waka asigaleyo. Let him stay at home. Nze ndi wano mu linnya lya Yesu nkugamba, Here I'm here to tell you. tigolokoka tutambule, Raise up, let's move together. golokoka tugende. Raise up, let's go. Yesu bw'akutunuulira When Jesus looks at you, akusaasira, he pities you. akujja mu musaayi gwe, He's compassionate. n'akunaazaako ebiwundu. Cleanses all the wounds. Leero njagala oleete buli kiwundu kyonna ky'olina eri Yesu. Today I want you to bring every wound before Jesus Omugambe Yesu, and tell him, Jesus, nteekaamu amafuta. put oil in me. Yesu, nteekaamu omwenge. Put wine in me. Omwenge guluma Wine pains nga baaguyiye mu kiwundu. when they pour it in the wound. Sipiriti aluma kuba gwegwo gwe boogerako. Peace pain, that's Bwe what they're bamulwa mu talking. kiwundu waliwo peyini, When they pour it in the wound, naye there's a pain. oluvannyuma owona. But later you're healed. Ono sipiriti gwe nkuwa, The spirit I give you, omwenge guno gugumire. they persevere it. Gugumire mu linnya lya Yesu. Persevere for it. Waliwo ekiwona nkiraba, There's something getting healed. waliwo ekiwona nkiraba. There's something getting healed. Bw'amala okujjanjaba ekiwundu, After treating the wound, n'akuwa amafuta amagya. he gives you new oil. Akuwa amafuta amagya. He gives you new Buli oil. kiwundu ky'olina kigenda kuwona. Every wound you have is going to be healed. Katonda akwambaza amafuta amagya. God is dressing with you new oil. Toswala, golokokawo. Do not be discouraged in Olinnya raise up. embalaasi ya Yesu otambule. And both Jesus' horse and go. Kubanga Yesu yasasula. Because Jesus paid the price. Yeetegese okusasula byonna. He's ready to pay for all. Ani akubanja? Who is he demanding you? Bw'abanga abanja gwe, abanja bubi, If he's demanding you, he's demanding badly. waliwo eyakulokola. There's somebody who saved you. Bamuyita Yesu. And it's called Jesus. Yasasula omuwendo. He paid for the Ne price. byonna bye bakubanja yasasula. And whatever they're demanding you, he paid for Tewali it. kibulayo. Nothing is Njagala missing. oyimire ku magulu go. I want you to raise up on your feet. Otandika okusaba. Weweeye eri Katonda omugabi Mukama. Dedicate yourself unto God and say, Lord, Saasira. have mercy. Naserengeta I sloped ekyambalo ne kiddugala. and the garment was dirty. Naye nsaba onnaaze. But I ask you to cleanse, Tukuza. purify me. Njagala oyimusa eddoboozi I lyo. want you to raise up your voice. Mugambe wayonoona. Tell him you sin. Mugambe nayonoona. Say I sin Engwa. and back a swing. Enserengeta. And I sloped. Naye nsitula. But lift me, Lord. Naaza Yesu. Cleanse me, Teri Lord. ayinza kunnyamba. No one else can help me. Naye gw'osobola Mukama. But it's only you can do Abalala it. bansalira mu ssango. Others are judging me. Alabagamba oba afaafe. Others say let me Naye die. Yesu nsumulula. But Jesus deliver me. Yesu nsitula. Lift me up. Mponya. Heal me. Era nyambaza ekyambalo. And dress me with a garment. Omulundi guno gwokka. At only this time. Nsaba Mukama ompaama. I pray, give me power. Ekyambalo ababbi baleme kuddamu kukippa. That feels me will not steal this Baleme garment kuddamu anymore. kunnyambula. That they shouldn't undress me anymore. Tandika okusaba. Lift up your voice and pray. Wanika emikono gyo mu bbanga ogambe Mukama olunaku lwaleero. Gamba Mukama olwaleero nzize gy'oli. Gamba Katonda wange nsaba. Katonda wange nsaasira. Nze yakirira wansi Mukama. Mugamba olwaleero nanza. Gamba nze yakirira ne ngenda mu bidongo. Gamba Mukama nze yayambulamu empale. Nze yayambulamu sikaati. Naye olwaleero Mukama nanza. Wanika emikono gyo mugambe mpita omusaayi go. Gamba Mukama mpita omusaayi go kunanza. Naza ayi mu linnya lya Yesu. Nkowola ekisa ky'okunaaza olunaku lwaleero nsaasira Mukama olw'ebyo byonna bye nakola ebyanzikiriza olwaleero ayi Katonda nannyini ggulu n'ensi abageyita eddoboozi lyo yimusa eddoboozi lyo okowola omusaayi gwa Katonda okunaaza agamba bwe tunadda n'ayima mu ggulu n'awulira olwaleero yeetegese okunaaza mu linnya Yesu omwana Katonda omulama ayi Katonda ffe nannyini ggulu n'ensi kati n'olunaku lwaleero Mukama tutegedde omulabe yatwambula naye olwaleero twambala kakana amaanyi yimusa kati emikono kyo ogenda kwambala amaanyi n'obuyinza waliwo omulabe ebyambalo bye yakwambala
yakwambaza yakwambula ekyambalo ky'obwakatonda nakwambaza ekyambalo ekikye yakwambaza ekyambalo ky'obwenzi yakwambaza obubbi yakwambaza obusabiriza yakwambaza obwavu naye olwaleero mu linnya lya Yesu twambala amaanyi n'obuyinza wanika emikono gyo mu bbanga twambala amaanyi n'obuyinza mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulabo tweyambula ebyambalo bye batwambaza waliwo abantu nga batwambaza ebyambalo naye olunaku lwaleero mu linnya lya Yesu tubyeyambule weyambule sekulaba weyambule abange yemusodobozi weyambule ekyambalo ky'obunafu weyambule ekyambalo ky'obutazaala weyambule ekyambalo ky'obwavu weyambule ekyambalo ky'obupangisa mu linnya lya Yesu weyambule ekyambalo ky'obulwadde bakuwa lipooti ne bagamba oli kufa ogenda kufa naye olwaleero tukyeyambula mu linnya lya Yesu tusumulula omuliro gwa Katonda okwokya buli byambalo bye batwambaza fire yemusodobozi lyo fire mu linnya lya Yesu tukunkumula. Raise up now your hands. Raise up those hands up. Raise up those hands. I see now in the name of Jesus. Every demon that dwells you is coming out of you. I call the fire of God to burn everything. To burn everything. To burn whatever kryptonite. Come out to lose it. Raise up those hands. Raise up those hands. Raise up those hands. I see fire. I see fire. Fire purifying you. Fire purifying you. The demon that has been judging you like it is soon with Joshua. Now I burn his fire. There's something that follows. Every time you pray for yourself, you hear the voice speaking in you, discouraging you. Command now in the name of Jesus. Let it come out of you. Let it loose you. Lose you. Lose you. Lose you. The spirit of death. The spirit of death. The casket dress you. It's losing the name of Jesus. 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 They committed Joseph. Joseph had the harvest. They were saying he's a fornicator. But God undressed him that garment. Today in the name of Jesus. Every garment they dress you, the cast they put upon you, fire is burning. Fire is burning. Fire. Stand up, stand up. Stand up on your legs. Fire is burning everything. Burns everything. Fire is burning every ghost. What kryptonite? That came with it from the funeral. That came with it from the funerals. That came with it from the people. That you came from. Today is losing. What they dress you. It's losing. It's losing. Losing in the name of Jesus. Raise up in the name of Jesus. Say, oh Jesus. Say, oh Jesus. Every garment that Satan dressed me with, today I put it off. Jesus, undress me. Whatever I dress, the day I sin, cleanse me with your blood. When I sin with my heart, when I sin with my mind, when I sin with my words, when I sin with my hands, when I sin with my body, when I sin with my legs, Lord, cleanse me. Cleanse me. Cleanse me, Lord. Say, oh Jesus, I call your blood to purify me. Cleanse me from anger. Cleanse me from not forgiving. Forgive me from unbelief. Cleanse me, Jesus. Now raise up those hands. As he has purified you.
He's now dressing you. He's dressing you anointing. He's dressing power. You shall see power. When the Holy Spirit will come upon you, you shall see power. When the Holy Spirit will come upon you, the Holy Spirit come upon these people. Dress these people with power. Dress us power today. Dress that woman power. You see that man? Dress him power, O Lord. They are made too many and 3 women here. God is dressing with power. So go and attack what you're going to go back to business. You'll be jumping the sorcery. You're going to go back when they can no longer be with you. When Jesus who has you, may he dress you power. May Jesus dress you power. Raise up your hands and say Jesus. Say Jesus. Say oh Jesus. Dress me power. Say dress me with power. Say dress me with power. So start break out of me. Dress me power. That the curse may break out of me. Dress me with power. That may overcome sin. Dress me with power. To overcome what conquers me. Dress me power. To overcome demons. Dress me with power. Dress me with power. Raise up now those hands. Raise up those hands. It is Jesus' responsibility to dress you. There's someone who's feeling right now. Your hands, fire is going through your hands. Receive power in the name of Jesus. Receive the power of God in the name of God. Receive the power of God in the name of God. Receive power to set judgment. Receive power to chase demons. Receive power to overcome sin. Receive power to overcome things. But right now in the name of Jesus, if whatever the enemy does, break and loose your life. Break out of your life. Whatever the enemy does, it's going. Losing your life. It's losing you. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Whatever the enemy does, I command it to lose. Every source of the people, I command it to come out. They dress you somewhere. That shouldn't get married. Run out. It's coming out. It's coming out of your mouth. They dress in the spirit of shouldn't get married. I command the fire of God to burn. Fire's burning. Fire's burning. Fire's burning. That garment of no is being burned. You call your powers of God. Call your powers of God. Come out of this woman. Leave this woman. Leave this woman. There's something they put up on the whatever the dress is going. Raise up those hands. The Bible says when the mighty one enter, say I dress power now. I put on the Holy Spirit. I put on the Spirit of God. I put on the Spirit of God. Whatever they fed me, whatever they made me drink, whatever made me get sick, whatever weakened I put it up. I put it up. I put it up. Say I put it up. I put it up. Loose. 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 Oh, powers of darkness. Lose me. Come out of me. Lose me. Every curse. Every mystery. Every sorcery. Loose. Loose. Come out of my business. Lose my children. Lose my marriage. Lose my job. Lose. Lose my ministry. Lose my life. Oh Jesus. I dress your power. I dress righteousness. I dress your power. I dress the glory from you. In Jesus' mighty name. So give God a mighty hand clap. I say a mighty hand clap. Give God a mighty hand clap. Give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Come on, yes.
n'omusaayi nange nsobole okutuuka nasa Mukama namba Yesu n'omusaayi gwo era sirias ekigambo kino kireme kuyitako okutuuka ku nnamulondo yo nasa Mukama era sirias kimego kitegeeza omusaayi gwo kitegeeza amaaso go nange nsobole okutuuka ku nnamulondo yo nasa Mukama omusaayi gwo nange nsobole okutuuka ku nnamulondo yo nasa Mukama n'omusaayi gwo nange nsobole okutuuka ku nnamulondo yo nasa Mukama n'omusaayi gwo nange nsobole okutuuka ku nnamulondo yo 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 n'omusaayi gwo nange nsobole okutuuka ku nnamulondo yo. You are saying God has spoken to my heart. My garment, the enemy has torn me. Oh, he darkened it. You are saying I want to rededicate myself to Jesus. I hear the Holy Spirit speaking. Now raise up your hand. If you are saying you want to rededicate yourself to Jesus, you are saying my God. You are saying salvation wasn't moving forward, but I want to rededicate myself to Jesus. Raise up your hand straight. In Jesus' name. Oh my God. Father, in the name of Jesus, I thank you for your word. Because there is no one that comes from God that will ever lack power. Father, today in the name of Jesus, these people as they rededicate themselves to you, accept our prayers. Make this prayer with me. Say, Almighty God, and mean it from the bottom of your heart. Say, Almighty God, in the name of Jesus, I dedicate myself to you. I ask you forgive me and cleanse me with your blood. Jesus, purify me. Purify my spirit. Purify my thoughts. Purify my body. Purify my hands. Take away being critical. That all the time I'm critical, looking for the mistake, but purify me.
zzijjamu buli kibi Take away every sin ekibadde kyegattana that have been joining with me. twala buli kibi Take away every sin. twala buli muze Take every habit. naazayi mukama Cleanse me, O Lord. nyambaza ekyambalo ekijja And dress me in new garments. era nyambaza amafuta And dress me anointing. gamba nti ayi yesu Say, oh Jesus. muli bangi musobola okwogera okusingakaawo gamba ayi yesu Say, oh Jesus. olwaleero Today nyambala amafuta I dress anointing okweŋŋanga byonna to attack all ebyandinsomoozeza that would challenge me. twala amaanyi I receive power okuwangula ebibadde to bimpangula overcome what overcame. twala amafuta I receive anointing okuwangula ebibadde bimpangula to overcome what have been overtaken. sikyaddamu kuwangulwa Never again shall I be defeated. twala obuwanguzi bwange I receive my victory. twala obutuukirivu Receive twala righteousness. omukisa Receive the blessing. twala amafuta n'amaanyi Receive the power and mu anointing. linnya lya yesu In Jesus' name. amen Amen. mukama agomukisa May God bless you. osobola okutuulako You can sit down. haleluya Amen. the whole church Ekanisa yonna it says egamba I need neetaaga to be redressed with a new garment. okwambazibwa bujja n'ekyambalo ekijja. May that be granted unto you in the name of Nsabye ekyo Jesus. kikuweebwe mu linnya erya Yesu. And it has been granted already Era kikuweereddwa mu linnya erya in Yesu. Jesus' mighty name. Amen.